abantu abasoba 25 we twogerera bino nga bapokera amalwaliro mu disitulikiti y'e Masaka oluvannyuma lw'okulya emmere ku mbaga emu ku Sande ya Sabbiiti ewedde ku kyalo ky'e Nakasenyi mu ggombolola y'ebitakuli mu disitulikiti y'e Sembabule. We tutuukidde ku ddwaliro ly'ekitovu nga bangi kuba bateekeddwa ku macupa era nga beevuma emmere gye baalya. Abantu abakulu be twali tuyise nenigattako ffe famire baffe famire tewali yasigala bonna mukyala maama baganda bange omuyooyo kati wabeeranga oliawo ng'owulira amagulu galinga gatalina maanyi ng'owulira oluwe omubiri otandika okuddukana otandika okusesera naye olubuto luguma kubanga buli kaseera mba njagala kufuluma nga olubuto lwonna lulinga mabwa saagala kukwatako saagala kwekyusa sisobola na kwambala mpale kubanga nkosa olubuto lwonna lunyuma mubuto ekiringa ekizibu kati kyensigazza kale n'okugwamu omwanyi okuli yasiina obuyinza bwonna akutuse kutuse abamu ku bo balowooza nti baweebwa butwa. Wano yali enyama ensiike y'enkoko yo talina kyeyaba naye buli eyali ku nyama eri ey'ente yeyaba obuvi kubanga yo baakiteekamu amazzi. Oluvannyuma lw'okulaba bannaabwe nga baboyaana abamu ku batuuze beerayiridde obutadda ku mikolo. Chairman bw'olindaba onkubireyo ziyita ku mbaga. Wabula omu ku basawo ku ddwaliro ekkulu e Masaka abamu ku bano gye baatuukidde atutegeezezza nga bano bwe bayinza okuba nga baalidde emmere eyonoonese kyokka si butwa nga bwe balowooza. Emmere gye baalidde yafunyemu yafunyemu bagambye obutwa naye si nti butwa yabaddemu obujama obwa batusiza wano ku kitanda naye kati bonna embeera yaabwe eze mu nteeko twakasibulayo basatu tusigazayo basatu ku bote naye bonna bali mu mbeera nungi. Ujia uidu ufutunda kabuza.